kati awo wenagira eno ekisozi mwaka 9 bwe natuuka wano nasanga abantu bange wano bonna democratically baavu. Democratically bagamba nti baavu bonna. Bwe najja omulimu gwabwe gwali gwakuntega ku luguudo kusaba ssente, kusaba ssente, kusaba ssente, kusaba ssente. Bwe nayimiriranga mu kkubo osanga ssaawa 3 abantu batudde awo mu lubalaza. Muli mutya? Tuli bulungi ssebo. Mukola ki? Tuli awo. Muli awo esente muzijjawa ate munange tuziraba. Kati awo kwe kutandikawo akasomero wali mu faamu wali awo baana Lwanga webajjirawo n'envunza naki byonna ne bajja. Kati baana Lwanga ebigere nebiteeka mu ddagala ly'enkwa. You can rest assured of your child's excellent performance when you register your child with Janan Schools, Bombo Karule Campus and Kabalagala. Due to their firm educational background, we have the best facilities in both arts and sciences, fully updated to the latest sector standards, right from Senior 1 to Senior 6, in an environment that offers a chance to apply practical skills in all fields. That include a computer lab, introducing our students to the tech world, a well-organized science laboratory, a fully stocked library with all the essential books a student may need, a model farm to equip students with all the basic knowledge in agriculture, plus extra vocational skills. We promote co-curricular activities in sports like badminton, table tennis, basketball, volleyball, chess, and many more other activities. Register your child today at both campuses in Bombo Kalule and Kabalagala campus. For more information, contact us on the numbers below. Okutenvuza abandi basome UPE yatandikirawo kwana bagamba musomere bwerere tetwetega ssente kubanga classrooms nzizimbye abasomesa mbasasula kati ssente zaki school fees abo nibasomera bwererawo na wano kisozi twatandikira bona basomera obwerere Kanyaryeru naye ekyenyingiza abaana bajja bangi ne batandika okusoma naye abazadde ekyenyingiza bali tebanakikwata bulungi bayita wano twogera simanyi ekyali kyesibye naye nze ne mbagambirawo nti sagala kuliraana n'abaavu muziro okuliraana n'abaavu netutandika okubawa ebyentandikwa ente emwanyi embizi biki netugenda mpola mpola okutuusa kati bano abaana Nalwanga bwe baamala